Abana lyoli amochi wagonja kubanga tukyali mukamwenyu mwenyu era mu masanyu olw'okuba nti Ssaabasajja Kabaka yajaguziza amatikkira ge ag'omulundi ogw'abiri mu omusanvu. Emikolo gyabadde wali mu Lubiri e Mmengo era ebintu bingi nnyo byagenze mu maaso wadde nga ku mulundi guno abantu abaddeyo batono nnyo olw'ekirwadde kya COVID ekyazinda ensi eno. Tukuyozaayoza nti Ssaabasajja Kabaka yogaayoganye olw'okutuuka ku matikkira ge ag'omulundi ogw'abiri mu omusanvu. Wabula nsaba onzikirize nti kunaku pulogulamu ekitiibwa kya Buganda tugenda kutunuulira ebintu eby'enjawulo ebikolebwa nga omulangira agenda okulya Nnamulondo akolebwako emikolo. Olaba nyumidde wano lunaku olwaleero, luno lwe luguudo olumanyiddwa nga Nebalemye Mayanja era ekipande baakiwandikawo wali emabega. Naye muli weebuuza olowooza lwaki oluguudo luno lwatuumibwa erinnya Nebalemye Mayanja? Jukira buli mulangira yenna agenda okukolebwako emikolo gy'okutuula ku Nnamulondo y'abajjajjaabe tayita mu bbanga okutuulaka e Naggalabi. Lino ly'ekkubo Bassekabaka ne Bakabaka abazze batuula ku Nnamulondo y'abajjajjaabwe mwe bayita kugenda wa e Naggalabi. Era ne mu 1993 Ronald Muwenda Mutebi agenda okutuula ku ntebe y'abajjajjaabe wano wenyininnyini we yayita. Naye lwaki? Enguudo zonna ezisinga eziyegatta ku lusozi Buddo e Naggalabi ziyitibwamu emigga ate nga kimanyikiddwa nti emigga gino ebiri okuli Wasswa ne Kato Balongo ate nga Ssaabasajja Kabaka teyeesembereza Balongo sinakindi bayinza omukolako obulabe. N'ebirala ebisinga tugenda kuba tumanya mu pulogulamu ekitiibwa kya Buganda kye nkusaba tuula ntende nga bulijjo nze Junisatato okusa ku pulogulamu eno. Weewaawo tukyagendera ddala mu maaso mu pulogulamu ekitiibwa kya Buganda oluguudo lw'olabye lwe bayita Nebalemye Mayanja. Ebyafaayo by'oluguudo olwo bingi nnyo era bagenda kubanga batwongayo mu maaso tweyongere okubanga tulutegeera. Junisatato Gemunya akutuusa ku pulogulamu ekitiibwa kya Buganda. Tugguse bumale ku kasozi Buddo wano e Naggalabi era nga emikolo gy'entikko egituuza Ssaabasajja Kabaka ku Nnamulondo y'abajjajjaabe gyonna gikolebwa wano. Tulina omutaka Laurensio era ebisinga mutukkirize atubuuze ka tweyanjulire byonna abituviire ku ntono. Taata, tusiime nnyo kubanga tukusisinkanye olunaku olwaleero. Nange nsanyuse nnyo okubalabako nga munsanze olwaleero. Twebaze Mukama Katonda akutukuumidde okubanga tutuuse olunaku olwaleero ng'enkuyege zikyakukubira enduulu. Yiwaawo. Ansaba ombuulize kuba tulaba ku Bukedde TV mu nsi yonna. Bannange mwenna mwenna batuwuliriza, nina essanyu lingi nnyo olunaku olwaleero ku matikkira ga 27 okulaba nga tugatuuseeko nga muzzukulu waffe akyali mulamu Muwenda Mutebi Kabaka waffe ate nga naffe ffenna mu Buganda bajjajja b'Obuganda tukyaliwo ate ne Bassajja Bakabaka bonna nga bwe bali n'abazaana ba Kabaka nga bwe bali. Tusaba Katonda ayongere emikisa emirungi mu maaso tuyongere okuba balamu n'okuweereza Obuganda Ssaabasajja Kabaka wangaale. Amanya nze manyiko lya mutaka agasigadde nsaba ogambuulirira abakola ku Bukedde TV. Ndi mutaka mukalazi Ikimbowa Laurensio. Ndi katikkira omutaka Ssebano be e Naggalabi e Buddo. Katikkira Ssemano be yakola atya? Omanyi ebyafaayo by'e Buddo tebiggwa malojja. Omutaka Ssemano be y'oyo akola omukulu ogw'okutikkira Kabaka omulangira okumujja mu bwakabaka okumufuula Kabaka okumujja mu by'obulangira n'ayawukana ku banne n'afuuka Kabaka. Era mu mpisa yaffe ey'obuwangwa omuli obuguzikira e Buganda kiri emirundi ebiri Kabaka akisiza omukono. Abataka abakulu batumire omutaka Ssebano be Katikkiro Namasole n'alinnya n'abakulu b'obusolya ne bajja ne bategeeza Ssebano be nti omuli oguzikidde e Buganda weteeketeeke tuleeta omulangira abi amaze okubikka akabugo okujja okumukolako emikolo gyonna afuuke Kabaka waffe wa Buganda. Ssebano be bamutuukako
yeteeka teeka n'atumira ow'eggombolola ensangi atera n'atumira ne Ssebwana n'amugamba nti Ssebwana wa Busiro kunga Obuganda bwonna bujje buyoyote ekifo abagenda okubeera emikolo ebyo nga biwedde baddayo ne baleeta omulangira mulangira oyo afuluma bunnamwaya najja e Sseguku avudde mmego n'atuuka e Sseguku mu balongo n'ava eyo n'ayita e Katale n'atuuka mu kikajjo ewa omutaka Masimbi eddira engabi gy'ajja ekikajjo ekiganda kyekigenda okulwana ne Ssebanobe ebirumbirumbi kikajjo ekyo ku mulembe guno kyali kizibu okuzuula nze ku mulimu gw'okukinoonya tesiba kikajjo kino byaffe betumenya ne tulyako kiri kyanjawulo wano wetiri tunasobola okiraba tekiriiwo naye bwe niba ngenze owange nakisimbe kekiri omulimu gwakyo gutuuze kubanga kyayagala kuddamu kutawaŋŋana nakikajjo ekyo wakola bulungi n'abajjukulu bakisange bakolenga omukolo weewaawo era nze nakireeta owa Masimbi Masimbi n'akisimba weewaawo awo abasabataka wajja ekikajjo ekyo najja nakyo n'atuuka mu kasenge kasenge ako wasanga ennyumba eyo gye bayita kasenge naye bwe bazimba kati petrooli kasenge wali wansi wansi awo Kabaka mwekubirako enfuufu wetambudde n'okumuyoyota okumanya nti ogenda Buddo bwaba awo bamuleeta ne bamutuusa ku mugga Namusa Namusa basanga abantu bazina amazina okwagala okwekutula kubanga Namusa wano wansi wano mu mugga awo woyambukiza bw'oti n'oyambuka kasozi Buddo otyo awo bagambira nti ndabidde ku Namusa nga omulangira essanyu lye bamulaze agenda okutuula ku ŋŋoma byanjawulo bamulinnyisa linnyisa akasozi najja n'atuuka awo okumpi ne geeti y'essomero King's College Buddo wasanga Ssebanobe ng'asibyewo omuguwa Kabaka ajja tewaabeeranga okiyitirirwa twasibanga omuguwa tewaba kiyitirirwa anti ogenda okubeera olutalo tusibawo omuguwa muguwa amegga munne omuguwa gugamba nti tewali kuyitaba era okuyitawo amafumu gabuddeyo n'abajja ne Ssebataka bagamba nti tujja kuwagula tuyitewo ajja n'ekibinja kinene naffe tugana ekibinja kinene kakati awo tugera bali baleeta amaanyi Ssebanobe n'ava mu kirumbirumbi n'alyoka kibafumitamu ne basajja ba Ssebanobe baali nabo abazzukulu be abemmamba bonna bakasuka ebirumbirumbi kwe kujjukira obutalo olw'ebirumbirumbi jjajjaffe Ssenakiro Buddo luyane baana ne bemba weyamu kubiri effumu n'amuwangula n'amuwangula kaakati ku luno baatukuba emiggo mingi nnyo kubanga mwalimu amanyi bagamba nti Kabaka anapigana na Ssebanobe Ssebanobe anapiga Kabaka olwonga namwe mukkiriza mukubwa emigo bandi twali nakyakukola nga tekituusa alina gye kitwaddukira n'omusaayi gwayiika otuuse baatuwangula Ssebanobe n'asala akagwa ne bamukwasa omulangira n'amukwata ku mukono omulangira Fiona ajja okutuula ku ŋŋoma y'Obuganda omulangira n'amutambuza n'amuyisa mu King's College mundeeri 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 najja amuleeta n'amuwa amatuhiza ebbali awo n'amutwala mu nnyumba Buganda simba wakati awo taata Abaganda ne Bannayuganda bonna mu nsi yonna abakola basawa zino baagala okumanya lwaki omulangira ono
ajja e Buddo okula ku ntebe y'abajjajjaabe ayita mu kkubo liri sawa zino ze tuyita ne balami Mayanja lwaki tayitira ku Masaka Road Mayanja mulangira n'olwekyo nga bagenda okutugenda okukola emikolo gy'okusaako Kabaka abalangira bonna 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 bakwatibwa ne bateekerwa mu kakomera ne baggalirwa baabasibe kasujjulubi nga abaggalira kikulwa nga omulangira n'ayitwa n'ajjayo awanga n'atula ku Namulondo kale nno ne Mayanja bwe mutwalira abamusibe kuolwo Kabaka tamusomoka kubanga be balangira bayinza okumugaana okujja okukola omukolo gyabwe lwebuwanga nga bwe bufaanana era bayinza okukola obulabe awo ne Mayanja nga tumutwaliddemu kyavaamu ebalama ne bamuyita n'ebalama Mayanja okufuluma eseggu ku luguudo olwo awo tutegeteo bulungi omulangira amaze okulwana olutalo lw'ebirumbirumbi Semanobe amukwata ku mukono amwisa bakiririza batuuka ku nyumba gy'oyisa atya Buganda kinerebidde Semanobe akwata ekirumbirumbi ekikye kiba kya kiyisagazi ekito kyebakuula ekifo kyeffumu Kabaka nayakwata ekikajjo kiri ekiganda byetulwanyisa omulangira byetulwanyisa kaakati amutuusiza mu nyumba Buganda nyumba Buganda mwasanga omumbejja omwana wa Semanobe n'alinnya wamu n'abiirumu edda yabeerangamu ennaku emyenda ebiri ngolwo emikolo gikyagenda mu maaso wano olukwetoola wano wonna Kabaka omulangira yafunirangamu ebirowoozo byonna byonna by'okuteesa engeri gy'anaagabamu obwami bwe engeri gy'anaatambuzamu bwakabaka era ng'omugole bwayooyootebwa bwamawe yamulanga mu kisenga ebbanga eggwanvu waliwo ebyekyama ebyetusobola kwogera ebikolekekisiza kiratama kanjire ku mbeera enkadde omwenda bwe gwaggwangako obwolunaku lulaganye nga lutuuse Semanobe n'amugya mu nnyumba ye Buganda n'amuleeta mu nnyumba Bwanika tamutuusiza mu nnyumba Bwanika amukwasa n'alinnya w'ennyumba eno Bwanika